E sabiti ewedde omutuma wa Kristo presiding apostle Dr. Joseph Sirwadda yatusitula bulamba lamba era bwatu natwala mu district ye Mbarara era mu njogera ennyangu eizo gamba nti ekibuga kino yaleka kisanyaladde. Katonna kuolwaleero tukuletedde emboozi yaffe ey'enjawulo ekwata ku kibuga kino. Olugendo luno ng'osimbudde mituga Kampala essaawa zino kikwetagisa essaawa nga 5 okutuuka mu kibuga Mbarara, ekitegeeza nti bw'osimbula kati essaawa 2 oyinza otuuka ku ssaawa nga 6 ez'ekiro. Enguudo okutuuka mu disitulikiti eno oyinza okugamba nti zonna nguudo kawerette era nga n'ebyokwerinda biri gulugulu nanti kamera baazissaayo. Okutuuka mu disitulikiti eno oyita mu disitulikiti gamba ng'ey'Empigi, ey'e Masaka, erya Ntonde kw'ossa ne disitulikiti endala. Wabula ikweteno jolaba yemu kwebio yifisingo kuunekiriza abantu abolekera oluguudo luno olutuuka Mbarara era abantu abasinga obungi bulijjo wano basaka kuyimirira ne beerolera ku ky'obulambuzi kino. Ikweta eyawulamu ensi yonna mu bitundutundu bibiri, ekya Southern Hemisphere kw'ossa ne Northern Hemisphere oba ekyamaserengeta kw'ossa n'ekyamambuka. Bw'otuuka ku kipande kino kitegeeza nti aweyolekedde okutuuka mu disitulikiti eno ey'e Mbarara era nga yakajja esuumuusi bwe olwefuuka Mbarara site. Roundabout eno oba enkulungo eno y'esinga okuwuniikiriza abantu abakyala mu kitundu kino nanti ente eno kw'ossa n'ebintu bino ebyassibwayo bireka bangi nga bawuniikiridde. Akatale kano ak'omulembe era akasibako omutwe gw'ente oyinza okugamba nti nako kewuunyisa bangi. Enguudo ebyokwerinda kw'ossa n'ebyamalwaliro mu disitulikiti eno nabyo oyinza okugamba nti byakolebwako era ng'abantu abasinga obungi babyenyumirizaamu. Entambula ya booda booda y'emu ku ntambula esinga okwetanirwa mu disitulikiti eno nanti abantu baayo nabo bamufuna mpola. Bw'otunuulira ekibuga kino oyinza okugamba nti kikulira ku sipiidi ya kika kya waggulu ennyo era mu biseera mpawukaaga oyinza okugamba nti disitulikiti eno y'emu ku ezo ezisinza okukulaakulana. Kati olunaku olw'enkya mu kitundu kyaffe ekyokubiri tugenda kuddusako emboozi ekwatagana na Ikweta eno. Bright Edward Baguma, Dream TV, 1 Mbarara.